Tuli mukulia na heka tonga jula. Wetuogirila, abantu bangi mu bitundu wa manga, bali mukutibwa era na amataka gato walipo. Nete wali mtu ayogera ko. Tuli ku milioni ana, nenga kanukade katego, ketu cha self-destruction trap, which is working right now. Njala bagamba, nti, iranga wala bata geza, nti omusajja oli bambi, eyatibwa, mukulu mugambwa, owerwero. Nyumba ina bajitu baji kuhona, wala jitwane utakane bali tuwala. Wetuogira munango mulambo gwe, state ya guamba. Ngane family yo nabaji wamba eranga mchino baina neteka teka eto omukazi okubula ibinga abana abantu basirike na yenga otwogerira omukuru ono sura serunjoji sura eita sura serunjoji oneri RDC katinga wa yeita wa maje sevijumba otwogerira aine chimija kya abantu ekitambula mu bitundu bino byengendo bagamba ngabagenda babettaka lya abantu ngabatta bwe nsoma ekitundu kyo ngo inayo muntu wo yaine kya pachettaka esazi nga wali mulamu mugamba binyika munsu atambula ebintu bya duke ebintu bino mulabanga sura serunjoji ya birimu nemirimu n'abantu bamugenda okutya abantu bano bamanga yoseri kibavuro tabasala mtano wakala nyisire temze zede aine chibija kyaba nyarwanda befura tiba nansi nenga ate mugenda kutana bambe ba parliament abambaliko sura serunjoji yomu baina amajiga SFC agaba kulembera kwekuli omukulu Simeon Nsubuga eyaliko MP eyaliko omudumizi eyaliko omudumu eyaliko omupolisi ngakola mu kibira kya UN kuliko omusajja gobaita Theodore Sechikubo yomu ku bantu Museveni bakozesa okusaanyawo Obuganda n'okutwala amataka mu bitundu n'omanga gurupu eno etambula nga yekwese era nga bali mu bitundu omuli Luwero Bulemezi Gomba Kyankwanzi ne Kiboga bano batambula balina state backup okuba nti banoonyereza buli famire y'omuntu alina ekyapa nga Buganda bakutta ekyapa ne bakitwala mu lanzi ne bakikyusa era ne famire ne bagisaanyawo ettaka ne balitwala bino bikola matumbi budde n'emisana tuku nga tebakkiriza dde muntu yenna kujja kubuuza kiki ekyabadde waawo okakasa ebintu bino byonna mugenda kuwulira waliwo n'omumi mulago bakolanga omukulu oyo omugenzi kati n'omulambo bagomba tebaagala ensetegeere omulambo guno gye guli ogwa mukulu mugambwa kye kikolwa kye kimu kye bakola nga batambula bakola ebintu ebyo era nga twogerera nti omulambo gwa mukulu mugambwa gwawambibwa era famire newambibwa okutwalibwa nga n'omulambo teri amaje gumanyi gye guli nga n'omukazi kenyini bapulaniga omutta ati ayinza obafuukira ekizibu so omukulambo gwa mugambwa SFC yaguwamba n'abaana bapawamba nga bagezaako batiisatiisa okuba nti bakola ki nti babajja mu mission eyo njala muuliza voice note eno eyabaddemu abantu bano nga bategeeza abantu beejogeddeko manyizo soogera samwa nga sirina bwino muulire akatambi kano abantu nga boogera ku mukulu Theodore Sechikubo ate nga sigwe mulundi ogusoose okubanga omukulu ono yefu nati musajia munadini songa atina ye insekezi ewe demiri mwulila nende zimena nomu mchina nga zimena kutangu kita ya mutayo mwe sike na mwe kwa jana zia wa ndala zimena kita ambro usize mwuri msati pa mwuta na mati kwa sango msi kumi zige mchina kwa sikuwa na chukua te yote zina jimwene nda mwuru zero ni chukua kacha ina wali si zanteze kati kati nana nisama ina jizina kato wamaluri angelo jukai kwa kwa gana mwalu mtia bana tungamba alina bansu basite chukuba ya kama kwa yunga sakate chukubu chukubu mrabi ya kwa yukta wanga mtani ya abate yu abate jebali mwanyo kwa ya kutte na yu kwa kwa maka anga yewa nyukuba yana tuwa kata hape baba bahabi kwa na mtusu hini kwa ni sute mwono wabate kakati yo mwacho mwora Nsubuga chokomu sajyo yeita orthodox era mu musanga ayogira musajja mugonfu nnyo ne musajja naye munyarwanda weunye ekimuleta magombola mu masaza gano gonna nga wuli weru emiyaga jukira baba na ukola wonna ronda dutwala bonga bakozesa system yokutta wotogerere sazi ro drone yange yategeezezza nti
Abanyarwanda bonna bavudde ko n'abo abajja okuva mu kuva Rwanda ne Burundi abaali bazze mu kulamaga abasinga obungi batandise okubayingiza mu system era balina passport balina endagamuntu naye ekisinga okutiisa abantu bano batandise obateeka mu bantu baffe nga ntegezeddwako nti waliwo meeting eyatuula Museveni ekintu kino ekyokusanyawo Abaganda yakitandika emyaka 25 emabega Nenga agenda chikula ati yeta sobola kudira basajja benguru kubalo wanyisa banayu baganda kubasanyawo ngata sobola kudira basajja bamu iski kubalo wanyisa nabaganda basanewo kubanga bakulembeza bade bakisanyi bade bakikoze nyo ngata sobola kudira banyankole balo wanyisa nabaganda kuwesanyawo ngata sobola kudira basajja babu nyoro busubulwa bunyoro watoro kubalo wanyisa nabaganda kubalo ngacha hino kola kwe kuleta buli munyarwanda yenne ntara hamwe okujingiza mu Uganda na dala mu Uganda ba mibire ku mataka Bata andiko kunonya, Muganda cha inetaka, Muganda cha sigazize chapa, elanga kakudia kala kaluo. Mupe mwune kare kare chezi kaivura, elu musaji wa mwenye Rwanda, ono aino musaji wa basaji ya baganda mungaroze, usimanyi bonji. Nemu towe esawa zino avundi la mubanka elu wachitula, seri musare. Bayingiza amajambi ya nkumuli itu mbitundu vya inja ulo. Ngabuli mwenye Rwanda yena, buli famile yo Muganda emu, emu nitalingi wa mwenye Rwanda batano. Bwabanga mukazi akora obanga ali waka amontalingwa abanyarwanda batano bwabera musajja amontalingwa abanyarwanda batano bano baba yigirize nnimi za fe omuli enunyoro olutoro olunyanko oluganda n'olusoga n'nnimi da bazimanyi bulungi nyo gwoyinzo kuba otambula nenga olwo abantu bakutambulira kunga tomanye Yeso ngora chimu labandi kati ne batto omuntu njala mu mbuli amasumuchauri amuli kona ku radio ntitu erwero omusasi wa fagabye njala mu mugende ku radio muzuliza nyere TV ntigana mule gafunde rwero gano gafunde cyankwasi gano gafunde gomba tebacha bisoma ero ku kwatango osindike guli eryo nda eri kwata ku gura ntwalo omuntu goba sewano obetakali agundi bali twala njala mu mbuli mu buchanga tutandika omwaka guno video chiki mwandi ya ku TV zino ngabogira ku taka ndibagoya watu ku mataka Njaga nubi video chiji waleole bengaba balagi kuna nipagoye watu kubataka. Njaga doni mkugoba kubatu kumataka pari kubata. Njaga babu uza. Video chiji waleole. Kebele NTV. Kebele BS Telefaina. Kebele ani. Ngaba chita dekuredi wa NTV. Mbolida. Mbole kubaka dana. Mbolida. Gwembulia wasanya kalo cha disipi maigasa na ungamule ngeja. Uchanga fuka katikilo wa Uganda. Yaliageze kuwali akata mwako konaka ni mweta kambu Uganda. Ntia kato mbulia wu. Maiga yaliageze kutaka chi mbu Uganda. Limali wabudia kaba tunayimili yao na wigila naba antwa. Uwadu dawa. Kebele dusanja teyagenda. Kebele kumwalo guwaka wa kerie mulungu teyagenda. Kebele ndakaseke tagenda angayo, kebele lulo tagenda angayo, kebele mitiana katagenda angayo. Kuwanga is part of the cocoon, abasanya Uganda, ngabatu waitakali abasaji na bakaza Baganda. Era ne mbisho ni sanya Baganda, mwari.